Abasuubuzi bangi bakola emirimu mingi oluusi ne bafiirwa obutimbe n'obutimba obw'ensimbi awatali ataasa. Kyokka bw'obabuuza oba baali bagezezzaako enkola eya Yinsuwa, bingi bye bagyogerera ng'abamu bagamba nti bayinza okwekanga nga banyagiddwa. Nze nina essuubi n'okulowooza nti insurance ya mugaso era bajja kimanyi. Kino kye kiwalirizza ekibiina ekigatta kampuni za Yinsuwa ki Uganda Insurance Association okutuukirira abasuubuzi abeegattira mu kibiina kikasiita okulaba engeri gye basobola okukolamu emirimu baleme okufiirwa ng'ate ab'okubataasa we bali. Kitukakatako ffe nga aba Insurance Association, ekibiina ekikuŋŋaanya insurance company zonna era ezigenda okuba nga ziriwa insurance eno, okulaba nti nate tubangula abantu baffe abagenda okukozesa poota eno okulaba nti no emigugu gyabwe gijja bayina insurance. So n'olwekyo tugenda okuba n'emisomo gino egidiringana nga tulaba nti tutuuka eri okusingira ddala abasuubuzi n'abantu aba importing abaleeta emigugu okuva ebweru okulaba nti no baganyulwa mu marine insurance eno. Waliwo enkola nyingi eza Yinsuwa abasuubuzi ze basobola okwettanira nga muno mwe muli n'eyo ekuuma emmaali yaabwe okuva gy'esuubulwa okutuusa lwe bagifuna. Wano Kavuma w'agambidde nti abasuubuzi bandyettanidde enkola eno okwewala okutaataaganyizibwa nga basuubula. Kino kiri mu tteeka nti buli migugu egijja mu Uganda girina okuba nga girina insurance eya Uganda, naye ate ffe tetwagala kwekweka mu tteeka kuba buli lwekweka mu tteeka gufuuka ng'omusolo. Ekyo kye twagala okwewala, twagala tulaga abantu kiki omuntu kyayinza okufuna obuganyulwa mu insurance. Okusinziira ku basuubuzi bano nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Kasiita Thaddeus Musoke, Yinsuwa babadde bagigula bweru era ng'ate badde waggulu nnyo. Wano wagambidde nti bakizudde nga Yinsuwa eya wano si ya buseere nga kino kigenda kubayambako okukendeeza ku nsimbi ze babadde basaasaanya. Twagenze okulaba bwe tukozesa kampani zaffe za wano tutaasa nnyo ssente, twagala nnyo okukekkereza. Twagenze okulaba nti wali tubadde tusasula 1.5 naye kati wano tuli mu 0.5, 0.4, ogenda okwesanga nti tuba tukekkereza. Musoka ayongeddeko n'akkaatiriza nti n'ebyempuliziganya byakwanguwa okusinga nga bwe gubadde ng'omusuubuzi ne bw'afuna obuzibu kiba kizibu okukolagana ne kampuni eya Yinsuwa eri ebweru w'eggwanga. Nti kikwanguyira ng'ofunye ekizibu okuwuliziganya n'okwogerezeganya, ate ne bw'oba olina kleyimu yonna oba weetaagisa okukompaseetinga ng'ebintu byaffe bibuze oba bibbiddwa, kyanguwa nnyo okusinga bulwono okubanga essimu naye nga kampani ya inshuwaringa ebintu byo eri China nga n'oluusi n'olulimi temuwuliziganya bulungi. Abamu ku basuubuzi betogoddeko nabo balaze essuubi nti Marine Insurance yakuyambako mu kunonona ebyamaguzi byabwe singa wabaawo obuzibu era beetegefu okugyettanira. Bw'oba osuubula mubeeramu risks ezibeeramu ebintu biyinza okugwa biyinza okubbibwa naki kati kituyambako nti bw'oba ofiiddwa ebintu byo insurance ebeekuddizaawo ebintu ebyo ebyekusasula. Naye mukwano gwange mbambako ne container number oba oliawo ne polisi bwena ajja kuba ayambibwa okuzaawo ebintu bye. Ku mulundi guno waliwo essuubi nti abasuubuzi bandyettanira enkola eno eya insurance olw'okuba nti bagenda kusomesebwa ate ekigenda okubayambako mu bizinensi zaabwe nga kino nno tekibaddeewo olw'obutamanya nkola eno. Rwamula Katumba, CTV, enjuba egolobye.